lyato lirino weba alifuye. Omwaka gwa 2018 ng'omutanda ajaguza emyaka 25 ejja jubileo ngali ku nnamulondo y'abajjajja abalamula Obuganda, yasuubiza abantu b'omu bizinga bya Ssese okubanguyiza emirimu nga batuuka mu bizinga ebisoba mu 8. Tukiriza kino, Ssabasajja yasiimye Kamalabyonna wa Buganda kya Hospital Mayiga wasoma mu ssaza lino Elyato ku mwalo gw'e Muwenda. Mu 2018 nga tujjukira jubileo myaka 25 bukya Kabaka tulwa ku nnamu. Byali lirineri ebibulako mu buddo obwo, ate ebiseera ebyaddako byali bya mujjuzo Lyato lino. Nkakasa nti kweba ajja kusobola okutalaaga ebizinga 84 eby'Ssese nga alambula abantu ba Kabaka. Era nkakasa kweba olulumu ajja kulyazikanga n'abamyuka be nabo bagende bakole emirimu gya Kabaka. Entambula ku nnyanja y'Eryato awono sebo nkuyozaayoza. Omutanda yakuwa emmotoka eno etambulira ku ttaka kati akuwadde n'eryato ery'okumazzi. Mukuuma Ddamula asabye obukulembeze buno okukwata eryato lino obulungi n'okulirabirira lisobole okuwangaalako. Ono nsaba wansi w'obukulembeze bwo eryato mulirabirire bulungi. Ekintu ekisinga obukulu ku bintu byonna kweku okulirabirira, mu luzungu bakiyita maintenance. Kweba Agustin Kasirye, omwami wa Kabaka atwala ssaza lino, agamba nti Elyato ligenda kubayambako nnyo okwanguya emirimu gy'embuga mu bantu abali ku bizinga by'essaza omuli ebisoba mu 8 nga mulimu Nkese, Bugala, Kuye, Bufumula, Buvu, Bukasa n'ebirala. Elyato lino tulifunye era nkakasa ligenda tuyamba nnyo okutambula kubanga tulina lyato tusobola kutuuka mu bizinga. Elyato liriko yingini yaana, lyato ddamu era nsuubira nti bizinga byonna tujja kutuukayo. Ate si kutambula bwokka kufe, naye eryato eryo liriko n'akatukundu muyinza okuteeka ebintu by'amaguzi. So kitegeeza lijja tukoyone ku ssente. Eryato eryo lisobola okutuuza abantu abawera 20. Mu ngeri emu, Kamalabyonna asisinkanye abaami b'eggombolola 7 eziri ku bizinga bino, abaseesa n'abaami ba Kabaka abalala nga bakulembeddwamu Kweba Agustin Kasirye. Katikkiro asinzidde mu nsisinkano eno n'alabula abantu abakyaganye okukkiriza nti Buganda erina omugabo ku Uganda. Robert Wamala, Delta TV, Amasukkulumu.